Omukulu jino yoweri tibabura Museveni yasazeewo butataliza buli ekyala maso n'olabika nti oli thireti jali atemotu esawe yona aba ayinza okumiza omusu. N'emikwano gyange nfiira bulago bambega abo bo tebava ku mulimu balina okusigala nga bakola naye simanyi lwaki bamala obudde kunze kubanga byenjogera mu lwatu byenjogera mukyama ate ne bwona ojja wano n'otuuka bakamaabo kuba tivi kweziri biba byatuuseeyo dda kale tubaaniriza naye nga n'obala omulimu gwomukola naye obuzibu bwonna ate kujeteka ate nakulinda musiraamu ng'asaala ali ku sujuudu n'oyagala awulye byaloopeewa mukama katonda ibi tibikukwatako yahi muleke ayogere byonna oba oliawo yeebaza na mirimu gyemukola naye bannaffe tubeebaza nnyo omulimu ogwe mukola senga bugwongera mukulaba ebyobukesi mu bantu abatemulwa ababbibwa abalimu ebyo nga mubakwata tebannaba kubakola ebyo ebyebivve mwebale nnyo wakulu amu antum bikhairi olwale wetutuukidde essaawa zino nga wenjogerera olunaku olw'eggulo jjajja w'obuyisiraamu amanyiddwa nga Prince Kassim Nakibinge yavuddeyo ng'ate moto awa speech ye ng'alabula omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni nti bambega be wanteekako mwattu nabategeera era ne bye bakola mbimanyi buli kiwandiiko buli kyenjogera buli kimu abasajja bakolera obutambi bakolera buli dingzi atimoti ne babukuweereza eyo gyoli nabuza ekibuuzo naye mazima nze onjagaza ki ndoza obulira mu ggwanga erya Uganda omusiraamu kiba kizibu okwetaaya ye weetaayiza eki nga n'olunaku lw'eggulo ku yidi abasiraamu bavuddeyo abasiraamu b'omwattu bavuddeyo ne balabika nti beetondedde eggwanga ku butujju obwali wali e Kasese obwafiiramu abaana abato abayitirivu ennyo naye ng'ekibuuzo ekiri ku mmeeza lwaki buli kimu bakyetoolooleza ku basiraamu naye ng'ate nabo bannansi ba ggwanga lino erya Uganda naye nga ye Prince Kassim Nakibinge yagambye ekimala kimala tibwabula wandizizaayo bambega bo be wanteekako kuba nakimanya era nkimanyi bulungi nti waliwo abasajja abanenya kagere ku kagere simanyi oba baagala kunzigyawo oba baagala kukola ki naye nga buli kyenkola bamala ne bakiripootinga eyo gyoli ndowooza owulira eggwanga kweritambulira ku bunkenke tuwe ndowoozayo omukutu PROJOURN media mawulire mangi gakyajja weekuumire ku mukutu oleme kubanga osubwa olunaku tukola stories 8 okudda waggulu.